Minister Okelo Oryem Chadachi na ye avudeyo kunsonga ya Muhoozi okubako byayogedde ku lutalo lwa Ukraine okubanga wagira egwanga eria Russia okubanga lirumba banansi begwanga eria Ukraine. Oryem Chadachi avudeyo na gamati ebyo na Muhoozi byayogedde yabyogedde nga yeso te yabyogedde nga nga sinzira ku position jalimu oba ministry sawa zino ya foreign affairs yenga yetajina ako kakwate okubanga akola statement ngezo. Oryem yabadde mukambwe ku nsonga eno olwensonga ati ebigambo Muhoozi byayogedde ku nsonga ya Ukraine negwanga eria Russia byalaga dala side na dala eri ensi yona to an extent inti na maulire agensi yona gatandise obiyogerako omwabadde BBC omwabadde zi Al Jazeera era twalabye ngate aba European Union nabo bavuddeyo ne bakondeminga ekikolwa Muhoozi kye yakoze kati omukulu Okelo Oryem nga state minister yavuddeyo nabanga agezaako state minister of foreign affairs yavuddeyo nabanga a disowning statement yezo na gamati tezi representing a position yona mu ministry eyegwanga eria Uganda na that was his opinion to which he is entitled, but that is not the position of the ministry and the foundation of the ministry. President Yoweri Tibuhabura Museveni doesn't speak for us, Oryem told You Are Enduring a phone interview. So omukulu Oryem yabadde ayinaba nyonyola ngagezako obategeza ensonga ezo nagame ensonga eza foreign affairs yaina kubanga azikwasaganya. So Muhoozi byayogedde yabadde ndowooza ye kwe kusobola kubanga afulumiza byafulumiza okubanga awagire gwanga eria Russia okulumba egwanga eria Ukraine. Ate mumbere eyo fena twalabye nga omukulu ono minister Okelo Oryem Chadachi emabega kawera obuyinza bwe oyinza ogamba ali mu ntebe naye kiringa ekifaananyi bwe twalabeera Muhoozi esawa zino yagenda mu mawanga nga Rwanda nasobola kubanga atula n'omukulu Kagame okuteesa ku ggwanga erya Uganda ne Rwanda foreign affairs naye nga atemwa tu mu position mu hierarchy mu protocol otunulira ebintu ebyo Muhoozi tayina lukusa kubanga yateeseganya n'ensi ayina kubeera Okelo Oryem yaina okuzzaawo enkolagana biki ebiganye naye ate mu mbeera eyo ye mu position ye alinga nga ekifaananyi kyovalaba nti yasobodde okubanga adduka misinde nabanga ayogera ku statement Muhoozi ze yakola ku ggwanga erya Ukraine ne Russia. Yadde olukiiko lwatudde olunaku olw'eggulo olukiiko lwa European Union bateeseganye ku nsonga za Russia ne Ukraine era ng'ebyazuuse byalaze nti Uganda yabadde ku neutral ground yabadde wagira Russia ate ng'ewagira n'eggwanga lya Ukraine so teyabadde na side di nenga mumbere yo abamu batuse ne bagamba nti omukulu ono Muhoozi yetaga afune abantu abamanagingira social media na dala Twitter ye olw'ensonga nti ebigambo byatera okwogera mwatu tebiba birungi ayogera nnyo ebigambo ebitakwatagana kiviirako oluusi okuteeka na ensinga eggwanga erya Uganda mu katyabaga era lumu tuyinza okuyingira entalo zetutetegekedde era so mu mbeera y'abasinga abakugu bagambye yandifunye omuntu agezaako mulaningira Twitter ye babimugamba dda naye ye ebyo si byaliko yayogera kyonna ekiba kimusaze mu maaso. Kale ku PROJOURN Media updates tuba tuzikana tugamanti likinga commentinga era o subscribinge.